Mnabi abufuza abadasu za President Putin inga akukuna denga foko mukabada mwana tuyafude ngeenda kunyumizi. Rana kunyumizi zako. Chokenso ongezi tambulida uzonge dokuli nyenkanda go. Mbune government evudeyo nekarube godo. Anti ebuli daba kumungubazi. Nebuli daba urudo. Ruvuganya government yeye ya rasha. Nti chikafuwe banune kuvu. Tegenda kubalaga kumulambo kwa Navalny, Alexei Navalny, okutuusa nga waise wiki sibiri zenaku kumi na nya, oluombu banaba bamaze okumweke beja, okulaba ddala kyamuviiriddeko okufa, bakibuuli ensenu kubanga, bako oyo basalako omugambo yenjogera y'ennaku zino, ne baba wayiriza mbu okufa kwa Navalny ono, kwavudde ku gavumenti ya musajja mukulu, president w'eggwanga lino, eyamusiba abadde ku kibonerezo kya myaka 19 ejamusiba. N'ebibonerezo ebirala bingi ebyerimbise mu ekyo kyokka abavuddeyo bonna bakyayogedde kimu okuleka gavumenti y'erasha eyeewakana naye abakyavuddeyo nga ne gavumenti ez'enjawulo kweziri gavumenti ya Amerika, gavumenti ya Bungereza, gavumenti ya Bufaransa na ne gavumenti endala ezisinga obungi bavudde ne baganti ekyamazima kino kisusse obw'omulamuzi amaanyi gavumenti y'erasha g'ekozesa n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu okuliwo kweta ago okutunulamu kakati rashe gaye ndikali bumubanga bwe mutyo bwe mugamba omulambo mugufuwe mu ngombe temugenda kugula bako okutuusa nga wawezezzawo ennaku 14 kubanga tunaba tumaze okubabuulira ekiyogerwa kw'ebyo ebyogerwa ndi mutu waayiriza kubanga tuzudde ekyaviiriddeko musajja ono okufa kakati omunonya mpuliriza kankubuulire nti musajja mukulu ono ow'emyaka 47 na Alexei Navalny yomu kubannabi ya abufuzi kurudu oluvuganya mugwange eri arasha ababadde basinga amaanyi erange kitufu government ya arasha abadde agitunuze ebiriro liro emirundi mingi ekimuviiriddeko obooli awo n'okufa ng'abantu bangi bwe boogera ndi okufa kwe sikwereddera ndi munnange omuntu teyeefiira kati n'ono bangi boogedde ndi okufa kwe sikwereddere nga bwe twandirowoozezza naye ng'ekyo kyonna kiva mu njogera eryegamba nti amaanyi ga Nabugi gamukubye akyali muto n'ono y'enteekateeka eyo eyamuguddeko kakati njagala kukubuulira nti okufa kw'ono kwabaddewo wiiki ewedde era ekitongole ekyamakomera munda mu ggwanga eryarasha kyekyavudde nno ne kibitebya ne kibuulira ensi eno nti Alexei Navalny yabadde avudde mu bulamu bw'ensi eno nga kino kyaddiridde okutambulatambula kuyita okulembalembakaawo ng'atambulatambula agolole ku binywa bwe yavuddeeyo musajja wattu bwe yakomyewo bwe yalambadde teyazze engulu nti erambu ekitongole ky'amakomera kino nga kyeyambisa abasirikale abakuuma abasibe mwana tubagezezzaako ne balafubana ne bakola buli ekisoboka Navalny omwagalwa w'abangi aleme kukkirira zira kumwa byagaanye era munnange ebyaddiridde bye bitalo bino ebiriwo kakati okuva ku lwokutaano ebigambo byogerwa kubanga ne gye buli eno gavumenti ya Russia ekyakombedde ddala kwebaza eriibwa nti tegenda kubawa mulambo aba bagwagala olw'ebyo byeyina okukola esangulewo ebyo ebigiteekebwako nti ye yaviiriddeko okufa kuno okw'omusajja ono Alexei Navalny kubanga eyina omulimu gwayo era njagala kutegeeza nti abooluganda lwa Navalny abeekalakaasi mukyala we abakungu mu gavumenti z'amawanga ag'enjawulo boogedde naye nga bw'omanyi Putin ne gavumenti ye bali banantabwekebera ebigambo ssebo tebibayuuya matu oyogera mulala si Putin ne gye buli eno bakyagaanidde ddala kakati ebigambo biviiridde ddala mu bano nti be bafunye ekiwandiiko okuva mu gavumenti ya Russia nti egaanyidde ddala okuba nti ejja kubalaga omulambo gwabwe ng'obwedda bwe basindikasindika nnyina nga bwe basindiikiriza looya we nga bwe bagaanye omulambo okugulaga mukyala we ne baga nti mugende yiri eri ffe tumunyinako obuyinza okutuusiza ddala nga tumaze okuzuula ekyo ekyamuviiriddeko okufa twejjeerere kubanga ebigambo mwabitadde ku ffe kakati bwe gubanga bwe guli era tuvunaanyizibwa okuvaayo n'ekigambo ekisobola okuzzaamu abawagizi b'essuubi n'ensi eno ekanudde amaaso ng'erowooza nti ffe twamuse tuyina okuvaayo n'ekigambo ekituufu ddala ekyavuddeko okufa kwa musajja mukulu ono baleme kubitusibako handi batusibako gambuzi gaba matu olwo nno engo emala etulya.
bibye naye tetugenda kubikkiriza ffe tumanye ekyokkola weeks bbiri muzima nga teri n'omu amulabyeko kubanga tuli mu kukola tests mu luzungu oba banoonyereza kiki ekyasse Alexe Navalny abadde mukomeranga bamuterese bulungi kiki ekinza okubanga kyamuse mu butuufu bw'oba w'omutima omusaasizi oyinza okusaasira Putin ne government ye kyebaliko ku ssaawa eno kubanga ebigambo biva mu buli nsonda okuva mu baaluganda abako n'ab'emikwano kyokanga kwogatta ne government z'amawanga amalala agatera okulima eggwanga lya Russia empindi ku mabega kakati Yuliya Navalnaya ye mukyala w'omugenzi kati Alexe Navalny erinnya Navalny n'owulira nga livugamu nga Navalny kubanga mu mawanga gano Russia negwanga eriya Ukraine n'amawanga agali awagali aga Soviet Union munteekateeka yaago omukyala bw'afumbirwa omusajja n'abanga yebba ekituufu kiba nti erinnya lye lirina engeri gye lituuka mu kakati gwe bw'owulira naya Navalnaya otegeera butegeezi nti ono bba ye Navalnyan kakati n'oyo bwe gulindoza bw'owulira nga livuga kakati ye Yuliya ye namwandu olwaleero ayogerwako ono okuviira ddala lwe yatandise okukwata akazindaalo nga bba afudde ebigambo ayogera bibiri ng'akiteeka ku Pulezidenti Putin mbunno nti era yayagadde okutta bba era nti ye yamuse olwo n'asooka asaanyeewo okukkiriza asaanyeewo eddembe alyoka asaanyeewo essuubi ly'eggwanga erya Russia wakati mu kutuula ku myoyo gy'abo abakkiriza mu nkyukakyuka naye era omukyala ono Yuliya n'avaayo ng'aweze nti yagenda kwongereza bba w'akomye w'anaatandikira tagenda kupondoka tagenda kwebaka mbolera kakati abamulumirwa nno bamugambye nti mukazi wattu wandibadde oli akamanye ng'akoza n'owebbwa kubanga omusajja ono gw'oyogerako Putin ebintu bye nebbaawo bwati we yatandika nga yeekaniikirira ng'obukamula kwete kakati mutulage ye n'awakanananga nti amazima ga Katonda okufiira mu kitooke kya gonja nze baze waakomye wengenda okutandikira wendi kale kubanga wandibadde waakiri okaaba obwannamwandu naye ate n'otakaaba kufa byombi oyinza obifuna ng'ofuuse nnamwandu ate n'okufa ofudde kubanga ono Putin gw'olaba si oyo gwoga nti mmere matooke kulya asobola okukola kyonna ky'ayagala mu budde bw'ayagaliddemu n'akujja mu mbeera kakati nga weekaniikirira wandibadde osobola okujjukira nti oyinayo abaana n'abaganda bo ne bannyoko ne bazadde bo kakati abo bonna gwe kubanga otandise okumuwalampa tunula nnyo olabe embeera eno w'onaagikomya naye owenaakukomya naye nno omukyala naye tawulira buli amutunuzaamu akazindaalo ng'amubuuliranga Putin bwe yasse bba asobole okusaanyaawo essuubi n'okukkiriza n'eddembe ly'abannansi mu ggwanga erya Russia kakati n'oyo mukyala we era kati namwandu oyinza oga nti ayogeza kisaasaazi oyinza oga nti ebigambo ebimu bijja lwa bulumi olwalina olw'okufa kwa bbaawe munaye okufiira okufiisa kuzibu era omuntu bw'afuuka namwandu omusaasira oluusi ebigambo boogera bingi naye ate kakati laba gavumenti y'eggwanga erya Bungereza United Kingdom eno nno eyitidde mu House of Commons n'eryoka efulumya ekiwandiiko era ku nsonga y'emu ey'okufa kwa musajja mukulu Navalnyi ono n'eyogeranga egamba nti amazima gennyini y'obwetunulatunula enfa y'omusajja ono teyinza kugituuma kintu kirala si kikutuko si ndwadde kyereeta nedda wabula buno butemu bwennyini obwamukoleddwako abasajja mu gavumenti y'eggwanga erya Russia kyokka gavumenti ya United Kingdom ng'eyita mu minisita w'ensonga z'amawanga amalala bamuyita Yeewaddeyo avuddeyo ne bakubagiza amaka ga Navalnyi ne bamutendereza olw'omutima ogw'ekyuma gw'abadde nagwo era nga bw'abadde ekyokulabirako eri abantu bangi nnyo mu ggwanga erya Russia babadde bamukkiririzaamu kale nno ne babasaasira naye era ojja kujjukira gwe munyampuliriza nti bino byonna nga tebinnabaawo ambasada w'eggwanga erya Bungereza munda mu ggwanga erya Russia
yasose yomu kwa baba asoso kulabi wako ngadala bakungu abenja ulu habandi ogedu wako nga bachikiride mawanga gabwe ya ingide womu kwangiri arasha na atuke wabade wakungu bagiwa na atuwala yechi muliche era na welekeru wako ambasada we kwangiri Amerika wakati mkuteka yo kwe murugunya kwa nga mazima dala bachevu uzadale chinzo kubanga chafiri deko okufa kwa musajja na varini ono kakati afuse nsonga mugwanga oba mu nsi yonna oluvannyuma lw'okufa kwe kakati abasajja bano abegwanga erya Bungereza nkubulide bayitidde mu minister leo dochat navayo najja yambibwako conservative member of parliament Alicia Keynes naye navayo ensonga n'azogera nga bakakasiza ddala ne bateekawo n'akakiiko akagenda okunongera okunoonyereza n'okukola ku nsonga z'okufa kwa musajja mukulu Navalny kyokka mwatu mu ngeri ey'enjawulo balemereddwa okukakasa mu njogera ennyangu oba ddala gavumenti ya Bungereza enaasobola okulaba engeri gy'eteeka envumbo ku gavumenti y'eggwanga erya Russia oluvannyuma lw'okulowooza nti be batirimbudde be bajje mu budde musajja mukulu ono Alexei Navalny kubanga ebyo nga mbikugamba lyo eggwanga lya Amerika bano balemereddwa okukyatula olwaleero njagala kukubuulira nti ye musajja mukulu pulezidenti yennyini ow'eggwanga erya Amerika Joe Biden yavuddeyo n'ayogerako eri ensi eno era ku nfa ya musajja mukulu ono Navalny n'agandi Amerika etandise okulowooza ku ky'okuteeka envumbo ez'enjawulo nga zino tezigenda kutunuulira kirala wabula olw'okufa kw'omusajja ono Navalny bulijjo babadde babateekako envumbo nga za ntalo olw'okulumba eggwanga erya Ukraine olw'okweyisa mu ngeri etajja nsa ne bakola ebitajja wakati mu kuleeta obutabanguko mu nsi naye ku luno muzeeyi Joe Biden agambye nti ekigendo ekiyinza okutuuka ku ggwanga erya Russia era kakati agenda kuzza Congress mu kafubo balabe we bayingirirawo sikubulidde nti yo Bungereza teyogedde wadde nga statement yayise leero agambye nti bagenda kudda mu kafubo begeyeemu balabe obanga ddala Russia agwanidde okwongerako envumbo endala nga zino zakulinnyirira ddembe lya buntu n'okutta abantu abatagwanidde kutta naddala mwana mulenzi ono Navalny era Joe Biden mukowe eri erimu awo waayise n'ayongera okukkaatiriza ensonga ye leero katugambe nti afunye waakawagikirawo nakati okumanya munyivu n'ensonga eno egenda mu maaso ey'okufa kwa Navalny agenda kunoonya musajja mukulu gwe bayita House of Representatives Speaker Michael Johnson boogerezeganye ku ky'okuteeka envumbo oba ku ky'okuyisaamu etteeka liri lyenakubuulidde Senate lye yayisizaamu House of Representatives neegaana okuliyisaamu kakati nti omwagaanya guno gwennyini Joe Biden president w'eggwanga lya Amerika gwagenda okweyamba atuukirire Michael Johnson amubuulire nti olaba abasajja abarasha bwe basse n'omusajja ow'oludda oluvuganya kino ky'ekiseera mwe ba House of Representatives nga gwe speaker gwakulembedde muyise etteeka liri Senate lye yayogeddeko lye yayisiza kati likyali bbago naye muliyise nditeekereko ddala omukono kubanga olaba yasowaayo ddala ddala kakati ate olwo ekinaagwa mu ggwanga erya Ukraine tunaswala tutya kakati leka wano wetu batuyitira byonna tubigatte wamu mu luwombo lumu tulyoke tuteeke envumbo ku ggwanga erya Russia nga ne Ukraine ne Taiwan ne Israeli tuba wadde ensimbi ziri ze twayogeddeko ebiliyoni ekyenda mu ettaano Ukraine kweyina biliyoni enkaaga ate n'amawanga ganabiri Taiwan ne ggwanga erya Israeli nabo kwe bayina kakati naye munnango oluyira lumulondedde embazzi ate mu mbeera eyo kikwanguyira okyanguyi ekikajjo olya kibisi kakati gwomunya mpuliriza naye yeeyambye omukisa guno hasobole okwogera ne ne speaker wa House of Representatives Mike Jackson kakati ono bw'amaze omugamba jjukira wabaddewo enteekateeka nti ne musajja mukulu Mike Jackson naye abadde anoonya lutali luno mukulu Biden mbubongera okuluma aluma mu nsonga zino kuba banna Republican balabika nga balumye ejjiiko bakyagaanidde ddala ddala okuteeka emikono gyabwe gyonna gibe wamu bagambe nti etteeka liri ebbago liri lifuuse etteeka nti era Amerika egenda kuyisa biliyoni zezo 95
mbu abasajja bali abasatu benkugambye basobole okujjako ensonge kakatera musajja mukuru Biden naga nti bana ababakoze ensobi bano bana Republicani aba House of Representatives abavuddeyo ne bagana ensonge eno naddala oluvannyuma lw'okukiraba nga balabye n'omusajja ddala afudde nga taliiko kugandi naye nga Putin yalabiko kubanga musi kakati kirowoozebwa nti n'abasajja bano bana Republicans ababadde bakyagaanidde ddala bakombedde ddala kwebaza eriibwa mbu bayinza okufuna ekisa oluvannyuma lw'okulaba munnansi ono Navalny ow'eggwanga erya Russia abadde ayuzayuza omusajja Putin ng'akkiridde ezzira ku mwambu wano bayinza okufuna obuwagizi kakati tulinze wiiki eno tulabe weenaggwerako bali tebatugambye nti omulambo banaaguzza nga wayise weeks bbiri z'ennaku 14 kakati ne bano baganti ekiba kibe wano we bayinza okufunira omwaganya ddala omusajja ono n'abaviirako okuyisa ensimbi ziri ze nkugambye bidiyoni 9.5 kyokka omukulembeze w'eggwanga lya Amerika Joe Biden si yeeka yayogedde n'omumyuka we ono ye Kamala Harris naye avuddeyo ebigambo n'ayogerera ddala kuva kuno ne gye nava biwanvu bingi ate byakasalo n'agamba nti ye okusingira ddala asaasidde omukyalo ono Yulia namwandu olwaleero kyokka emboozi yonna gyenyumya Russia yeemanyi naye yakimanyidde ddala nti Russia ne Putin waayo balina akakwate ku nfa y'omusajja ono kati omugenzi oyo nno bw'amaliriza ne minisita w'ensonga z'amawanga amalala mu ggwanga erya Amerika ye Anthony Blinken naye navaayo n'ayogera ku nfa ya Alexei Navalny naga nti enfa ya musajja ono ebajjukiza obusibira mu bwa obwannantagambwako ate kyenkana n'obusezi obwa Putin bwali ne gavumenti ye naga naye ebinaddirira Russia ejja kubiraba kubanga kino sebo dembe lya buntu lyerinyirira kyokka era ojja kujjukira nti ne Trump ono ayina ebigambo yabyogedde kyokka mu byonna byonna Trump byayogedde agezezzaako okwewala erinnya lye bayita Putin tabitaddeemu aa tabyogeddeko era nga gwe mulundi ogusookedde ddala bukyalubanga lwa mindi okuva omulensajja ono lwe yafudde Donald Trump avuddeyo n'abaako byayogera kyokka enjogera ya Donald Trump oba obubaka bwa Donald Trump bwatadde ku mukutu gwe mwatu mubaddemu ebyekiwunjukira ngerabo bate wasoma lukolo sofa toyinza bitegeera bulungi kubanga ye mukunnyonnyola hate mwatu anenyeza nnyo bakulembeze b'eggwanga erya Amerika agaye nti okufa kwa Navalny kumulaze enkwe obunanfusi obuli bwenguzi neko eriri munda mu gavumenti y'eggwanga eya Amerika okuli abalamuzi okuli pulezidenti bannabyabufuzi ab'enjawulo ebigambo munanga ate ye bwatu bwayogedde habijeri n'alyoka abiteeka eno olwa kampeyini zaalimu olwaleero kale nno bwati bwasobodde okubirandiza naye ngaera obwedda biwulirwa okuva mu b'oludda lwa Trump nga bagamba nti bano ne bano bavunaanyizibwa okubaako kye balina okukola ku bigenda maaso mu ggwanga erya Russia kakati ate boogedde owange ebyobufuzi bwebityo bwe biba okufa kwa Navalny kuno ne bw'olaba abantu nga beeraliikirivu kwongedde okutya mu mitima gy'abantu nti oba oli awo Putin emyaka gy'amaze mu bukulembeze egikunukkiriza eyo mwasatu mwana wattu njagala kubuulira nti gyongedde okumalawo kye bayita opposition munda mu ggwanga erya Russia ab'oludda oluvuganya mye kakati olwaleero ne bw'olabanga bonna bali awo tebamanyi kyakukola abaagezezzaako okwekalakaasa baabasibye era toyina bw'oyinza kuvaayo n'oga nti gozze kwekalakaasa olw'ensonga egenda mu maaso kyokka abalina okutya bagamba nti opposition egenze ono y'omu kwaba abatono ababadde basobola okuvaayo kale nno esaaniddewo ddala munnange njagala kubuulira nti okwekalakaasa n'okukungubaga kusize nnyo ate okulabikira mu mawanga amalala naddala okuliraana buli ewali ekitebe ky'eggwanga erya Russia giyite embassy abakungubazi okuva mu nsi ezo okuva mu mawanga amalala n'ebikumi by'abantu byeyunidde nnyo embassy ez'eggwanga erya Russia mu mawanga ago olwono ne balyoka bakungubaga okufa kwa Navalny ono naye ng'eri eka bigambo birungi si birungi avaayo gwe balaba era gwe basiba bw'oba oyagadde okwekalakaasa kale gamba nti ojja kusobola naye omusajja ono ojja kujjukira nti gye buvuddeko emabega katono
yasibu emyaka 19 2023 wao hii yasibu emyaka 19 kubigambo ebyekubya obye bifanagana n'ebyobufuzi ebyamutekebwako jukira agenda okugenda mukomera nga kyajjave okujjanjabwa mu gwanga erya Germany oluvannyuma lw'okukizuula indi yali ayeseddwa obutwa obwekika ekya narichko nga buno bwasinga nnyo okukoze buse bw'abasajja aba Soviet Union kale no eyo yensongero woze sabantu nti egwanga lya Russia lyeyambisa obutwa buno olw'okuba nti bwe lyelibuyinako obuyinza n'obusobozi obufuna ne bulyoka babukuba omusajja oyo yakoma yera yasimba y'ekitooke teriba kuba gwanga lya Germany eryamujjanjaba ne linoonya ebigambo bitufu ebyali bivudde mu kulwala kwe ne babiweerezaako ne Bufalansa eyo ne Netherlands ne baweereza balabo baddala kituufu bye baali bazudde ne bali bye banaazuula mazima yandibadde tatuuka wano waafiridde kale wadde afudde naye naganafa baagasalira essubi n'asobola okuwangaala y'ekiseera ne gye buli eno we tumusangidde nga yafudde wiiki eyiwedde naye birungi si birungi olugendo lw'ebyobufuzi naddala ebiriko abantu abalala mu ggwanga erya Russia ng'oggyeko Putin yona agenda okuddamu yeesimbewo ne mu mwezi ogujja ogwa mugulansigo mwana watu balabika ng'olugendo lwabwe mu byobufuzi eggwanga erya Russia lirina ebibiina ebyenjawulo ebyandibadde ku ludda oluvuganya naye olw'okunyigirizibwa mwatu byesanga biwagidde buwagizi musajja mukulu Putin ng'ate byandibadde bimuwakanya era nga n'ensonga weeziri ne buli lwoga nti bwe najjayo omutwe bajja kunzita nga Navalny ono bwafudde ebibiina bisanga biwagidde buwagizi pulezidenti era n'abaasimbiddwawo babeere mu kuludda oluvuganya nga be bavuganya Putin ekituufu bye baasoose okubakuutira bwe butabaako kigambo kye bayinza kwogera ku Putin kubanga bayinza obutakiisa kutuuka ku lunaku lwakukuba kalulu munnange nnebyo bibiri mu ggwanga eryo eriri mu lutalo olwa ggwanga eryo lyennyini erya Ukraine erya Russia hate ne Ukraine abazungu weri batunulize nkakaba omulunya mpuliriza njagala kukubulira nti ebigambo bya leero era nga bulijjo bannaffe bano aba St. Jude Agriculture and Vocation Institute beba bitutuusaako kakati njagala kukubulira nti gendayo wewangulira amabaluwa agenjawulo ebbaluwa ezenjawulo mu masomo agenjawulo agemmiko